Koti eragidde ebitongole bya security kulaba nti bakola ekisoboka mu bwangu ba producinge abantu abakwatibwa mu family y'omugenzi Sheikh Muhammad Abbas Kirevu mu raid eyakolebwa omwezi oguwedde mujukira bulungi. Sheikh Muhammad Kirevu yakubibwa amasasi mu raid eyakolebwa mu makage. Ebitongole bya security ne bavanye bagamba nti esonga lwaki bamukuba amasasi yali agezaako ku resistinga okumukwata kuba ono bali bamususpectinga okubeera omukwabo abenyigira mu bikolwa ebyekituju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, era bagamba nti yali akola n'abayekera aba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Wabula mu raid yakolebwa mu makage waliwo abantu abakwatibwa mu makage. Ebitongole bya security byakwata abantu mu makage omwali abakazi be babiri ne mulamu we omugenzi. Wabula ba family member bagamba nti bagezezaako kulaba nti banoonya abantu baabwe naye tebasobola kubalabako. Era muganda w'omugenzi Ibrahim Kirevu yavaayo n'agamba nti bannaaye abantu baffe tugezezaako kulaba nti tukola ekisoboka okubanoonya naye tetubalabako. Era yesonga lwaki bavaayo ne basaba ekitongole kya Uganda Human Rights Commission kisobola okulaba nti kibayamba bafune obwenkanya bw'omuntu waabwe eyakubibwa amasasi nga taweereddwa kyasi ey'okwenyonnyolako n'abantu baabwe abaakwatibwa. Basobola okulaba nti ebitongole bya security bivaayo binyonyole we bali. Era esawa zino kooti eragidde basobola okulaba nti baproducinga bakazi b'omugenzi babiri ne mulamu we ng'ennaku z'omwezi mukaaga tezinatuuka guno omwezi ogwa December. Oluvannyuma lwa balooya okuvaayo ne bawandikira kooti nga bagamba nti erabe nti esobola okukola ekisoboka eteeka ebitongole bya security kuninga balabe nti baproducinga abantu b'omugenzi baba family member b'omugenzi abakwatibwa mu raid eyali mu makage. Era balooya bagamba nti esawa zino waliwo okutya nti bano bandibaana abo baatibwa. Era mujjukira bulungi operation ezibadde zigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ku nsonga z'obutujju abantu abasinga babadde bakubibwa amasasi. Era esonga lwaki aba family y'omugenzi bagamba nti balina okutya okw'amaanyi abantu baabwe bandibaana abo baatibwa ebitongole bya security. So izunga lwaki bavaayo ne beekubira enduulu nga bagamba nti bannaaye mulina okulaba nti mukola ekisoboka mutuyambe abantu baffe tusobole okubanga tubalabako oba bafu oba balamu. Era kooti eragidde essaawa zino ebitongole bya security basobole okulaba nti bakola ekisoboka baleete abantu abo abaakwatibwa oba bafu oba balamu basobole okubanga babaleeta ng'ennaku z'omwezi mukaaga tezinatuuka kibaino kola muwangu. Wabula simanyo oba kino kinakolebwa kubanga tuze tulaba enfunda eziwerako nga kooti eragira nti kino kinokolebwa naye nga tekikolebwa. Ebitongole ebisinga ono mu ggwanga erya Uganda bimanyi okuyisa amaaso mu kooti yaffe y'eggwanga. Era mujjukira ku misango gya Segirinya ne Alan Sewanyana kooti yalagiranga nigamba nti abakulu abatwala amakomera balina okukola ekisoboka okulaba nti Segirinya Muhammad afuna obujjanjabi naye bali tebasobola okukikola. Kiraga nti kooti bagiyisamu amaaso kooti eragira kino ate bano bakola kiri. So tetumanyi oba kooti kyesazeewo oba oda gyetaddewo ebitongole bya security banasobola okukola ekyo kooti kyeragidde ne baleeta abantu abo nga balamu oba ne baba bafu. Naye ekikulu kooti egamba nti baagala kulaba nti ebitongole bya security biproducinga abantu abo abakwatibwa mu maka g'omugenzi Sheikh Muhammad Abbas Kirevu eyatibwa nga bamususpectinga okubeera omukwabo abenyigira mu bikolwa ebyekituju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Esonga zo bwezitibwe zikyali ku The Buzz UG fe tukyaliwo okulaba nti kutuusako updates zonna mu entertainment current events ne sports. Yesonga lwaki nkugamba nti tolina kuva ku mukutu The Buzz UG tubeerawo 24/7 story wegira wetugikolera buli saawa buli dakiika. Yesonga lwaki tuli banjawulo tubeerawo nga tukuwa updates zonna. Nawe atanaba kusubscribinga ngenda kugamba nti subscribinga onyige ne kukadeka notification osobola okulaba nti ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Nawe ina opinion yo genda mu comment section osobola okulaba nti okommentinga kusonga The Buzz UG with the number one entertainment channel MC Morio Wendy okulaba nti esonga zonna ozifuna bulungi ddala wano ku The Buzz UG.